mwebale kuzanya simanyi oba bibadde ndaba bibadde bituufu oba bwe bibanga bibadde bituufu you guys did a good job eyazanye nanyini mwana nga situmulaba wuwana nakuma okujja wano 2013 muhoole eno amazima gali nti twakowa theatre ze Uganda kubanga temuliimu kuyiiya olaba kya bulijjo buli woolaga ne comedy atutamye kuwemula kuvuma mawanga newuunya baganda ne babavuma nti muli babbi ne mukuba engalo basiga ensigo ey'okwonoona abaganda nti buliki omwana kasita akulanga awulya nti abaganda babbi ajja kula akimanyi nti abaganda baki naye nga babbi eggwanga lye tubamanyi abasoga ne babavuma nti muli basiru ne mukuba engalo ffe bavumanga bajjajjaffe nga mubayita basalansirwajja okukola ki mubaliranga ku bulagala n'envuma gye baatuvuma bajjajjaffe ffe yatufuula kye tuli era gwe bwoba oli musoga ng'oli wano lwana nnyo abakuvuma 20 years from today obere better than them bajjajjaffe baatambuza bigere kuva rwanda paka uganda 1923 baakola emirimu gyonna egy'ekinaku baabavuma buli kivumu bajjajjaffe baali bavuma n'abaavuba bageya baasulanga mu nyumba za busiisira nga n'emmese zaava mu nyumba zaabwe kuba tizalinamu kyakulya ne mubalangira naye bazzukulu ba bajjajjaffe bali now they run this country situkyasula mu busiisira yesu yatulinyisa yes ate tukyeyongerayo bajjajjaffe abaatambuza ebigere ffe tufulayinga first class and our children must own planes so bw'obonula nga bavuma eggwanga lyo lwana nnyo bakoleki waprove bwe mumala okuva comedian nze neewuunye zijja nti oba ne mukyala wange oba ne girlfriend wange n'okola joke letwetingira ku ye ate n'oseka inakasikiti kenalaba one day omuvubuka yagenda ne girlfriend comedian namugati omukadde ono wamugyewa is an embarrassment so junior ne group yo mwebale nnyo mubadde very creative kubanga n'ebintu byaliyo oba so mwebale nnyo continuously bwe munaakola ebintu ebirungi nga naffe tukola ki obwedda ndi eri waggulu nga nsumagira wali omukyala mpereza text nti aa gula popcorn zijja onozimekera tojja kukola ki tojja kusumagira wakasitoweza emyaka ana bwo yala kwebakanga obudde bukozeeki bukyali agambye bathday mwe mukola bathday muyige okuselebratinga victories katonda zakozeeki buli muntu yena ali ku nsi ayinaki yanidiot afuulu bonna bakoleki neze celebratinga katonda ebyamaanyi byakozeeki byampadde era mu bulamu bwange bathday gye nalindabye baginkolera buki bukolere so tibugivinga ku kudriimu zamwe bannange musajja azanyidde ddala nga konyi exactly omwana ono omuwala azanyenga mukyala wa konyi second wife yes boda language yenga ekulagira ddala ali mukubonaabona abo basita be mulaba mu hollywood baatandikanga mmwe timukivinga buli muntu gwe mulaba ku nsi kuno yatandika mpola bano be mutya bonna mu kampala baatandikanga ki mpola ekirala mwewala okunywa ennyo omwenge baana munywa omwenge mwayiseewo munywa from monday to monday what are you celebrating abalina sente bali mu mayumba bebasi
Awa chayina beba sulanga wakolachi Nabagumuka Zeteri chintu chinuma chino chivamu ulida from the bottom of my heart Amabana kachakebe imu Uganda gabali itria Nusa mchimanyi Emizimbe beba pangi sako bia wa indi Awa sulama nyomwenge beba na mafe Kuchana So abana abatabali wanabali bido 25 please mukonsentrateke ku future ya mwe mwabana atabo bana bali bon mugomuke kakati shira mumanyi you don't know shira better than I do ochitege zinare singa shira okufa ku mwaka gumu paka ku miaka 18 last year nyina na taking over shira mupulira Chovola wanti navy training ku social media tebili in line with our values. Okuva last year tali mikono jange chinyali mwana mu chikoleji. Neja kudda. Yagalo koleji. Ugani. I didn't mean fact that you're discussing Shira. That means she's bigger than you. Yes. Bemubera abantu batano nga mwogera ku muntu omwa tali wabera abakolachi. Basi. Yes. At the age of 18, award is onamu Uganda is Kolachi. Yes, Imane. Solwana nyo. Enero mubo imposting up Facebook. Muchifocho kule supporting up Frank Gashuma. Nobody ta Shirachi. Hii. I know her. Tomu mani Kolachi. Kunsinga. Mulwana nyo. Atemu yiko kwa galana. Nokui musawachi. Anamoi. Mukendeze kufitina n'obukyayi ze Facebook na jumula na mwenda kuzi kubango obukyayi cha mutagaliza fire obukyayi aba final abana wala abali wano mbega yiridde tuina shije tugenda kutandika bajita Frank Gashumba live yigendo kugenda kulaba kye bayita TV show Mukolo imirimo jonna temuyisaamu mirimo ki maaso mbega yiridde teri musajja respectinga mukazi muki mwavu ekyo kanji babuulire gwe wabuuli wano ng'olina omusajja akugomosa mu buli bbaala oyo yuuza omusajja akwagala ennyo akuzzaayo n'osoma akukolera ka bizinesi mumpulire ekyo kanji babuulire mwali namu abaana abalezi teri mukazi ayagala mwavu Buli amina nyama nyaba mugayina. Simanya ramu ndi mukaga. Obabo muzimala yone nofuna proti kololo siman. Waka. Oboyi na waka 25 ojja kubanchi oyina waka. Nemo no clocking at 30 ngozadde omwana ojja kujusa wake. Finally. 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 Mwebererimu Naye mbule je mwagala tetya ku happening ku social media kwe malaba Eina kujja in action Tewali government yali yegudde ku social media Kaguta mumulunga naye abatunulira mumpulira I like that Chino nchugude, it wasn't arranged for kubeira wana. Nenge na bawa yaka sente katoni. Wagamba kuwada katoni. Asinga kuwada kachi. Akuwade akatonu. Achira akumba. Asinga kuwade. Mpunze sina sente nyingi. Nebu liyawaze nebeira ganti vayina uti wacha liya kolachi. Fewe tulipaka yesu wali kolachi. Wali. Nina kuwa yaka, nsede nziwani Junior By the way, in a special way nyalo kwa appreciate umuami ono Bange bebozi liye is a household brand name Weba renyo weba lidide Nga chikula gato ina kubeira kamilio ni bebe kulo wa Bobby Wine kore linya Osuolo kore linya musekita chi Golola mumu manyi, golola ya tani kila ku YouTube nti asobola kusamba emiti na ajimala mukali yali desert. Actually, golola was bigger than kickboxing in Uganda.
Kati mu social media mujikolera kochi. Kankwate ya kasente katono kembawa nzireye wakankoleshi nebake mbumulemu n'omugole ayinza okuba nga aliye yakoze eki wape mugole taliyo Kumi, abiri, asatu, ana, atano, kade, sanu, chinana, chinda, kakati. Kari kambale kemwe vale nyumwe vale detela, baka za shemu njagali za boboli wanunga tu njagala ala kuwechi polizi chako zechi, chasi. We vale nyumwe kumkashi, we vale nyumwe vale detela, mutama.